Yali rubber bullet. Police egamba yali canister. Yali canister. Eyo kusinziira ku mugezi wa police enange ebiseera ebyo yagamba yali canister yamukuba ebiseera ebyo twali mu campaigns ezakaluka 2020 that was in 2020 Kyagulanyi yali ava Masaka ngaayingira mu Luwengo district. Agende nga atalago nonya akalulu. Naisa kumusayi gujiranga tapu ya maze. Good kutuse. Lord. Munanga muna mauli royo. Initially, yali ndo zakola both Radio 1. Wamne kugeto TV. Eranga he was right behind Kyagulanyi. Ye Kyagulanyi agamba omusirikale aine. Baine. Ye yamukuba a chance because it yalina close. Namukuba a chance. Ekyamu asa omutwe naye nga polisi yavaye negamba yali kansita mukwekalakasa nga babagaana okukozesa kkubo libaali baagala okukozesa ate nga polisi bagambye bayite wali mu bakubatya gas kansita yamukuba omutwe negwabya. Whatever the case, whatever happened, buli omu kyayogera olunaku olwa ng'ennaku z'omwezi 25 today is a Monday. Byonna byonna nga bimaze okuyita afunye obujjanjabi obusokebwako wano mu Uganda. Omwana oyo baamwongerayo ne bamutwala mu nsi za mu America. Iya. Era nga eno gye yafunidde surgery eyitibwa cranioplast surgery nga baba bakola surgery ku kawanga. Skull. Eri risky nyo. I remember I saw his tweeting agenda ogenda ya tweeting anagamba this is the day that the Lord has made. All I need is your prayers. Tebitera kuba byangu tino musawo asobola okukola mu ka mistake katono nga mbulamu bwe tukola and it can just end your life. Naye munange yavuddeyo yabadde successful era okusinziira ku Kyagulanyi okuva mu tweet ye ye yatuwadde amawulire gano nalabeko ne tweet ya Lubongoya nga bebaza Mukama Katonda n'okwebaza abasawo okubanga surgery y'omwana oyo yabadde successful. Kale banenjagala okwebaza. Banupu. I know my name to be very moving, you know about the affected Ivanji. Never gazes Zako. Even Omano Yatoba Nayoka Golongin, the America. Bakan was on Kuruya Jana Mutuara. Now Molika, I remember that posting Molikayo. Nagama and Kulese Bakolashi, Bakujan. So Yanoko was in a community Abana Uganda, Naja Abam receiving. Mwebale nyo, mwebale ddala. Mwebale nyo. Nga bino bichara agenda mu maaso abachara abalamu nga bakoseddwa obo ina obusobozi obukyasobola okumuyamba. Yeah. Naye kifaananyi kya bukulembeza as well. Omanyi obubenje buno ebibi bisingana nti omu asobola waliwo body parts okuleka nga zifunye nga infection era basawo batera nnyo kirwalako naddala abantu bafuna operation nti oba bakutemyeko kugulu oba mukono. Kyebatera olwanako because it can't directly affect you. Naye kyebatera olwanako za infection esobola obuvaamu ne zikuaffectinga. Naye kigambo mutwe. Teguzanyi wako. Chavula angabatu kubiliza wano. Polisi yebiduka mwambale element mwambale. Ndiyapo tuke ukulinyo kukulina wako temako no sigala huu. Na huu mchete gulina spare. Na huu kwa mchala. Ojukira kabenja akagwa. Motu kwa weja ne yere motu kezali. Waliku ngade ntindao. Omchala ba mtemaka maguru gombi. Na ye wali. Maybe she can see her kids grow. She can survive in na yomu tuwe. Nigusabula na okuda unga mulamba na ingo mututachi hate gira. Nga yatabu kaso. Mukama tumweba za. Fena tuwagala tulibalamu. Biona struggle buyinza change and all that we nabije. Nenga tulibalamu. So, muna maulire muna fetu kuyoza ayoza. Tusamu kama katunda kuyambe akususize dala dala. Kali, nga tuvuddewo waliwo omuntu ayagala battle.